Mukawefu Okutaasa abakyala abafiira mu ssanya n'abayizi abafuna embuto nga tebanneetuuka aba Thrive nga bali wamu n'abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo n'abasomesa basomeseza ku ngeri y'okutangiramu n'okutaasa abakyala abafiira mu ssanya n'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Buli lunaku abakyala 16 bafiira mu ssanya. Omwaka omulamba abakyala 6 bafa. Fene tugamba fenga Central Oasis kiki tuyinza okukolawo okulaba nga guno omuwendo gukka. Babadde okkiriza ekigo kya Mother of Visitation Nabbingo nga basomeseza abatuuze mu kitundu ekyo nga bayita mu nnyimba n'okuzannya katemba okulaga obulabe obuli mu butafa ku bakyala ba mbuto n'okwewala coronavirus. Babayizi bategeeza nga bakoze kino okutaasa ku bamaama abafiira mu lutalo lw'okuzaala n'abayizi okwekuuma okufuna embuto nga bakyali mu masomero n'okwewala ekirwadde kya COVID-19. Abazadde okunoonya akasente abaana tubakuumire mu ssomero kubanga bwe babeera mu ssomero kibayambako okubeera nga bakumira obwongo bwabwe wamu nga tebalowooza ku bintu ebyenjawulo ebiyitiridde. Mate Kizito omu ku basomesa akubiriza abazadde okukuuma abaana nga bali mu luwummula nga bagoberera ebiragiro mu kwetangira COVID-19. Ekyakabi ekiri mu ekyo omwana ng'oyo bw'alwala kati oba bw'alwala nga anaatera okukomawo ku ssomero aba agenda kumala weeks endala 2 ng'ali wansi ate ng'ali mu kwetegekera ebibuuzo. Namagembe Imerido wa Thrive agamba nti basalawo okuyita mu nnyimba ne katemba kubanga bikwata nnyo ku mitima gy'abantu. Omuzannyo gwe bazannye mulabye basirite omulundi ogwasoose ng'eddwaliro liri awo buli omu akola kyayagala naye ate oluvannyuma ne basobola okwekolamu omulimu ne bagezaako okutereeza eddwaliro nga tebasooka kutunuulira ssente. Ismail Nsubuga ne Lugendo Crispo bakusakidde Grino ku Bukedde TV.